Ugandan government is known for enacting laws targeting individuals. A short while ago, they enacted a law called Public Order Management Act targeting the former opposition leader Dr. Kizza Besigye. Alright, abana b'enkyuka bedda bali mu inbox yange nga mumbuuza interview His Excellency Robert Kyagulanyi gy'akedde okukola mu bazungu eriwa mbikuletedde maaso awo yonna ogenda kugyewulirirako naawe nyongera okujjukiza ggwe munankyukakyuka aliyo gwe Munnayuganda ayagala eggwanga lyo Uganda video eno gimpereka like bw'oba omaze subscribing nga bw'oba omaze katugindire mu kyatuleese olunaku olwaleero. His Excellency Robert Kyagulanyi, oh my god, ayina oluzungu lwayogedde olunaku olwaleero nzikiriza anti no yadala yagenda bweru okubeera nga ashapingibwa era bwe twogirira saawa zino ba anytime wanaakomera mu Uganda akomawo nga president wa Uganda. Sokololize eno video with precaution ombuligwe biki byofunye mu ng'ebyokuyiga. Omukulu yabagamba nti agenda kuvunza bali abasajja mpaka kukolera bubi. Ndowooza mission ye yagitandika dda. Video ino sokogiraba. Restricting people to meet without the clearance of the police. Now they've enacted this law targeting myself and other forces of change, all other dissidents that are not in the country, trying to curb political engagements outside the country. After cutting off all funds that is legally and constitutionally allocated to the opposition, now they're trying to incapacitate the opposition by stopping any funding unless it goes through the minister. In this law, I must also mention that it is provided that any Ugandan that leaves the country is referred to as a foreigner, and Ugandans that are living outside the country that send money back home to the people that receive that money are regarded too as agents of foreigners. This is meant to cut down all funding to incapacitate the opposition and to, maintain regime survival. It is one of those embarrassing laws that are used by tyrants, by authoritative leaders to ensure that they incapacitate the opposition. How do you sustain a party then if this is in fact the law now of the country? Well, we were told by Martin Luther King that when a law is unjust, it is not only right to disobey or to break that law, but it becomes a moral duty to break that law. So it will become a moral duty for Ugandans to creatively break that law. Of course, it's going to be challenged in court, but because the judicial system is also in the pocket of General Museveni, the Ugandan dictator, there's no hope even in the law. The only option by Ugandans is to ensure that they remove that regime so that we can be able to repeal all those oppressive laws. Alright, nga tubitadde ne ku mabbali omukulu afulufiga avuddeyo n'atabukira Honorable Namere naye wali ekinsesa bonna ba NRM ate ekisinze okuneewuunyisa bonna bawagira Honorable Anita Amongi naye engeri gye beevumamu afulufiga yabize ebyama byonna waabotodde ebyama byonna amulangidde nga we yabba akalulu ka Nalubowa Rose. Njagala kumayiriza mu comment section bano tebagenda kuleeta ebyama byonna ne videos bazitulage nga bali babba obululu kubanga oh my god what is this soko girabe kanala kino ekikazi kino kimere byambizi kijja kibumpuguma omanye wa malaya bwakibana mu kyonna ekikazi ekyo baba tufu kibeerawa chabobu ne bukirakira constituency kira kyatebagala kukirabako bakiteka ku wanted kino kigaba tukana oyagala kubeera bloga oba oyagala kubeera mbakwa oyagala ki social media yakugana yakuzira ayine envunza ku nnyindo emmwe mingi nnyonnyo gyayitako oli ku Honorable Kabanda mukwano gwa Anita Amongo mfanfe amanyi n'ekisenge kya Anita Amongo ne Honorable Magogo mikwano gyabwe ba mfanfe. Honorable Kabanda already ali confirmed yamaze n'okulayira ayina akalungu ennaku z'omwezi 25 akali confirmed. Kabanda ali specialist gotusubira kuba minister era muba minister agenda okulondebwa Honorable Kabanda yomu muba upcoming
muze n'amalo mu parliament ano buli mwabba bubbe njagala bagamwe ba upcoming abaze mu parliament nga no buli mwabba bubbe ne constituency jabba akadote okugenda yo kuba okimanyi nti oli mubbi ozungira mu Kampala mu buzigo mu buyumba yumba bwesibamu oze n'amalo oze n'ekimama buli omu omwasamira njagala okutegeeza olaika tokimanyi nti Kabanda agira ku kadi ya NRM Honorable David Kabanda kankoyo n'ekirala Honorable David Kabanda mu 2021 wano mu Buganda nga ababaka bonna bagudde Kabanda yayitamu yeko wa NRM kikuwa kyakuyiga ki ngende kasambyo boze abantu abasinga bonna bagwa 2021 Kabanda yayitamu kweyagala okumanyira Kabanda mukwano gwa mongo nfanfe bwobono obuganzi tobunonya wote tosobola kuliplacinga Kabanda kubanga obuyabuya bwina n'obusirusiru mboba tosobola kukimanya nti order ebera order even onade banta mongo singa president Museveni yamulagidde kabereje ne Mozi namulagira nti soma ekipapula kino asobola okugana kisoma is a messenger asobola okugana kisoma wazike kuntega tukimanya ntegerayo nafu bakuzina nnyo n'obutaala obana butobe bakakobu amazi agavako tegazimba bwongo ebyo nga tubitedde ku mabbali hatolowooza Ramawanda tebamutabukidde mujjukira bulungi y'omu ku bannayuganda abavayo ne bayisa His Excellency Robert Kyagulanyi Eggali wiiki ewedde yamuvuma ebivumu byali binene nnyo n'avuma abaana be n'avuma almost family yonna naye bamujjukiza kujjajja Ichulimbu naye yali muvumi mulungi ne bamugamba anytime from now naye akiyinza okumutuuka ku njagala ku mibuuzo mu comment section mulowooza kyatuuka ku Isma Olaxis kisobola okutuuka ku Ramawanda yes or no Sokola. This is Uganda. We are the national resistance movement. We are the national resistance movement. We are going to resist. We are going to resist. Newa chiba chetaga musayi kuyika gujja kuyika. Gugenda kuyika omutitizi vayo. Gwe Bobi Wine nza tutisa tisoli nkukunyi oli nvunzo oli bisaseni oli Gasia wakamanya abazungu kyonna ne kismilinga ear to ear mayuga gakutawanya kakazi kamanyo gakavayo gali kulugalinga track konna katusika jakale gontwe lwempumi muno first aid ngobe first aid wani Gasia geno bele first aid e Rwanda mbavu gwe we are the national resistance movement fetutitire olwokubanga musimanya akayaye kawasa olukazi olutuusi lulina amannyo gonna gadda kungulu lusinika nolaba ebinnyo byonna byagala kugwa mbuyo yagala otufuge genda ofuge ennyoka e Rwanda tutubuulira nze wendi mpulya mugamba mu buli ayogera ku babi mbu alina kyaba wendi kugamba muhutu ayina amannyo gavaayo alina obusoboli nga butulibwa ddiba alina empumu tugenda kubakuba tugenda kubatematema tugenda kubasiba tujja kubatuga tujja kubatta omuntu yenna azanyira ku ntebe ya Tibuhaburwa mumanyi gye twajja eggwanga lino mumanyi bye twayitamu tetwajja na bigambo twajja na mundu tujja kutugira mu katanda tujja kubawa obutwa bannayuganda balina obulumi mulinga amazzi temutumanyira temusanyira ku buyinza indi Uganda temuyina kyemusobola kunkola mwe ba motherfucker bamatako walipa. This is national resistance movement. We shall shoot you, we shall kill you, we shall bang you, we shall destroy you, we shall box you, we shall kick you. Tuwagira Museveni temugenda zanyira ku buyinza bwa Tibuhaburwa. Oyina kyakyo yagala njogere mulinga amazi mulinga amatako kumanyoko
ono asooka wano bamuyita Jjajja Ichuli oba muyita Ismail Access. Ono gw'olaba sisobola yadde okugamba nti rest in peace okusinziira ku bigambo bye yayogera. Oyo gw'olaba yatuuka ekiseera nga ekinya akirabanga Kolansi. Yasupportinga gavumenti ya Museveni eyo. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga padda amanya gene ngali wala manetaze enamba yange yeno eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amakaga kolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.